okutujanga ko sente za stamp. Nsaba wano stamp so kompeyo muda. Jukira bayo sawa basasulwa sente. Nali nafini batukola chi? Ni batujja ko sente. Baba sente meka. Government yegenda mugundiza neje omutwalo mulamba ogwa Uganda je. Mutwalo 12 buli muchi? Buli mwezi. Ne basasula. Nayo obukuru pyo bubali atina neza fa katoni bakakola chi? Ne bakatusaba. Wama divorce. Jukira ko nabo tulabe. Sanga mu Uganda. Okay, butelevu ku BBS Refiner yafe omurungi wa sorti atulaba olwalero program asomulula kanyime tuche ansinzide wano nakolwalero omukaguje abasinga babanyu mukaguje akatareke ngato bulingato yonajo yagale yakubulako we sinzide no abantu bakededda okuyingira kibuga we wao obudde bwa kinyika gobe enkuba ekafuira mpola mpola tekagana kusimbula kuva kagenda kola agwa kaulira ku batroza nti enkuba nyingi njimiriddemu ejo ulira ku bati kulimba simbulo vewa kabana fa basimbo to motive bandese wano olai kanti njogera kuna abantu batuwendoza za kumuna maguna ko lwalero pichipichi yuji boss egendo kulya sente omwaka 2024 ogendo kumalizanga atoli binojo jigule kati January nga yakatandi kati gero banonye ko matabe wagenja ulo kamocha wa mune mundeba unako lwalero tuli ku nsonga za minister wa government ze bitundu Rafael Maneji magezi yavule na gamba nti ba Ssentebe mbitundu jemuwanga alira temuddamu kusoloza bantu akasente kano kebajja njagala stamp njagala kunsayiningira ko wano chairmani uri nogano gamba kasente kafuka kase mpaye ibiri mpaye omutwaro mpaye 13 golowoza okula ekiragire kino kyo ganti batadamu kusoloza kasente kyandi bade kijibwao ba Ssentebe bo basigadde wa mukasera nga kano ndi mukaguje abantu beno mwasuze mutya beno bitambula bitya Tuli bulungi nyo. Akasente mukalabyeko. Akasente twalete tunakalaba nnyo. Wazira. Bulangira omuntu omulala. Ngo omuntu omulala bwe uwera. Yes sir. Bwakedde bulungi sir. Amanya kafetata. Amanya agange nze kaguje Gerard. Bwaka kuje Gerard ate tuli mukaguje bagugu baje mwe linya lino. Bwe chiri. Wacho waita kaguje. Kubanze kazitungo kaguje. Wo unako olwalero bwekerede. Minister wa gavumenti z'ebitundu yavude na gamba nti ba Ssentebe byalo manyi bogende wa chama nulusa kugamba nti okuwa ka stamp le kawo wana we chebirire ka yake satwao okuzitambuza office na gamba ba Ssentebe tadiva mukusoloza ka sente mbantu gwalaba kino kina kine kinzo ko kugwao ka chaste chisobora kugwao olwensonga kubanga bona mu byalo menaga tutambulira abimpeddeko bikwedeko Wama kwa sebo uloza chukunso. Nzidira mwe chivuzo echo mkama wangi. Minisa wa gavumenti z'ebitundu yavude na gamba. Ntiba Ssentebe tabida mkusoloza ka sente kubantu wa babaze mu ofisi zaabwe. Either kufuna stamp oba kubafune kubawa signature ezenja ulo. Gwa uloza chino china gwao. Ejo techidia kugwao. Olwe nsonga. Fete tumbanyo baba Ssentebe. Minister baba lisa. Kati minister baba angatebalisa ba Ssentebe. Nabo kwebe zao ngo muntu omulala. Akantu wako inoka nyigao onolwe nsonga kwangu iza. Nse bwento bwendo uza nte chijia kugwa onze sima nyigo roza. Baba sasula ka senti. Buli mwezi afuna yo mutwaro. Government muwa yo mutwaro. Government baba yo mutwaro. Kakati nkuluwe nsonge yu. Sijia kuli imba nyo mkama wange. Sima nye chovachi na kugwa o. Wabari bakusoloza kaka senti wache ya mani ngo genze. Ye wache ya mani. Tebansoloza nga kuka senti. Kuba sitera kugenda yo. Chairman yo manyo wechitundu cho. Wechitundu change simu manyi. Uwangalira mu otya mu kitundu cho tamanyi chairman. Kitundu nkera chifuruma. Kati ke chairman manyi wa ku muli mugwange wano. Kuba je mpanga ira nzira yo chiro. Mbera ludda weyo. Nze mbera na muongo mu kyalo kya babuongo. Kyalo kya babuongo. Yes sir. Somanyi Ssentebe wacho. Sichi simu manyi. Yenga waliyo mulide konti jali. Ye nali mulide konti jali. Kati bwali funo buzibu ogenda kolo otya gwa tamanyi na Ssentebe. Obuziwe mbambu funyi nsoro muno nyakubaye nsonge nkule so muno njezesa wanonga nona funa buzibu toja muno nanga sina funa buzibu sigenda muno nyamkama wangi owa omagwe Ssentebe wo mumanyiche mani hapana obera side che namuongo yes sir na oto mumanyi we chini ruachi bantu nga sina bafuna be muno nyeseza ana tajama na mulimba omukuru ogamba otya bulungi sir olio oli bulungi ndi bulungi sir bwakedde ndaba ensongo zulide ze twogera ko wano olowoza ba Ssentebe bano babajja kaka sente kano batadamu kusoloza abantu kibale kawa
Ha. Kubanga basentebe babajjaka akasente ako butadda musoloza abantu. Obuzibu babuze kubanga akasente ako ke babawanga government ke bawa omutwalo gumu okusinzira ku musajja alina obukubanga alina obuvunaanyizibwa alina famire alina abaana baweerera alina bayamba abalala kati omutwalo ogwo gumu sente mazima ddala ntono ddala mpozzi nga baagala kwongera bubbi mu kitundu kubanga Ssentebe naye akakasente wengendayo ne ntwalayo omusango gwange naye kangambye nti oba munyigeyo ekyebiri naye kwatambuliza obulamu mpola. Gavumenti ebawa omusaala buli mwezi gwa mutwalo mutwalo mu mwaka gumulamba emitwalo 12. Ya, jeba we mitwa, jisente jeba wa. Kati wache woba wa sente. Sente, manzi bawa, just baku umira kumulimo. Obuteta mwachi yintu nti. Teba tusasula wadaka antu. Just nengo go mtuwalo, just biakwe ya wei, yezo sente ntono. Bojanga to ina sente za kuwache ya mani, shege za tojafu na buweleza. Choshiba hapana. Tasola kukolako. Akukolako ngani? Oli mwana mama we. Nayi no kufuna obuyambi aina byetagisa. Taiza na obwenka nyabuliridda wa. Bo bwenka nyatebuli wompozi. Katulinde. Katulinde. Mukama wali chusa ebintu biterera. Naye bobe yagale nga fe tuli maziga nafe ebiri choka. Tuli yakawogo. Ebiri wa. Sha. Omukuru owagira timu ki? Team money. Money. Omanya basambi mungaba meka money. Tonkuba chiboko. Wagira timu chi baba. Nze sina timu jo wagira ndi wabikonde. Oli wabikonde? Yes sebo. Mpa ya basambi mzanyi babira babikonde. Azanyi babiri tuina Mayweather. Ntuberayo ne Pacquiao. Tuberayo ne Tyson Fury. Nani? Tyson Fury. Abo muba manyi lete manyi chairman wa mwe. Gwe chini. Mumanya muti abantu ebwe lwe ngati manyi wa baba chairman ba mwe. Kuba bwe. Tanyumira nyo kutwaliza wa chairman. Tanyumira. Aino buntu. Aina kunyumira atya chairman. Chairman. Kai waliwe bimukale ebyandi etagisiza ngero omuntu omulala. Nyenga ateta gumala kubanga. Ebisere bisinga ya isawo chaba ayagala. Sacho la simu wa budde. Gwe wangalira wa. Chairman wa mumanyi. Nje chairman wange mumanyi. Obera wa. Mbere yo katoke. Katoke chena bweru. Kuchena bweru kawempe. Chairman wa mumanyi linyalie. Chairman wa mita zaidi. Bamuita ani. Bamuita mkuru zaidi. Kastamp ako kakuonera mwa kusabanga meka. Ha. Tonkubya musajja ndeka. Yagala. Sebo chairman wa mumanyi. Waliwa mukule mameguwa. Aliwa. Gwe sebo wa magwe Ssentebe wa mumanyi jo wangalire yo. Rode nangu ano ndi Ssentebe. Uli Ssentebe wa wano? Nzi ntu wala ka street ka mkola baka. Kano ka street. Minister government ze bitundu yabule na gamba nti ba Ssentebe basoloza akasente ngo mtu ogenze ofuna stamp. Ne bagambe echo chikome. Wala bachinzo okugwa. Naye nga bachirese muti machi. Kubanga omutwalo gwa wabuli mwezi. Na akameza ko lunako olumute gukamala. Ngate bogenda te aba abalese kitese echo. Buli service yo nabajina bwe balwala obujenje bwa bwerere basa so omusalo ogumalira ddala entambula ya bwerere abamu kubone nokusula government ebasasulira kakata tegwe bodira omuntu abera wakati mu bantu ndogamba mbuno mumu omutwalo twalina kasente konaka genderako oloza sente yandi bali afuna sente ngameka anengu omuntu kumbera ya Uganda ngabwe yimiride. Niye libede buli Ssentebe afazali chunu nyunga afuna mitwala 5. Mitwala 5 buli mwezi. Buli mwezi. Okay. Ssentebe wo chalo chomo manyi. Ssentebe chao changa. Lwachi. Nanti sira ndiro diwanga ate siri muzi wa misango nti waliwe chine tagi so kuntu alayo. Obera sayi. Wano kumpi katwe. Buli Ssentebe chomo manyi. Kati ya Ssentebe abayi no kunnonya. Ssentebe ayi no kunnonya. Ssentebe ayi no kunnonya. Kutere faina yafe abantu abo bategezeza onako olwaleero ebyaba Ssentebe babivaako omukulu gw'Ssentebe okugenda yagambye nti Ssentebe yalina okumunoonya si yalina okunoonya Ssentebe gy'owangalira Ssentebe w'omumanyi ekyo nakyo kibuuzo kiri mu ddiiro gwatulaba essaawa zino ali kutere faina yafe onako olwaleero endowooza muziwulidde onako olwaleero endowooza z'abantu sikinoomu si ndowooza za BBS Terefayina nga TV si ndowooza zange ng'omuweereza sikinoomu ndowooza z'abantu abolabye aboogera onako olwaleero nze divoshi matofu olwaka tunenensi yange wangala ai maso mmoji. Yanze ge abali saidi zeyo zili mmeka. Obudde buwedde naye nga loli mbola biga yu cha trendinga. Era luli mitwalo 10 na mukaga.
Uruno. Sigurula tuwe che. Tuwendo woza yu kumulamu guno. Esawe.